Central Public Laboratories kyekifo wabadde wanoonyerezebwa ennyo ku ndwadde nga kisangibwa Wandegeya. Kino era kye kibadde kikwanaganya okunoonyereza ku ndwadde mu ggwanga okuva amalwaliro ag'enjawulo. Omumyuka wa Pulezidenti Kiwanuka Ssekandi agamba nti ekifo kino ekigguddwayo obutabika kyakuyamba nnyo mu kusobozesa okukakasa endwadde oba okumalawo akakunkuna kw'abo abaagala okumanya we bayimiridde. Specimens can now be transported to where they should be analyzed and the results are relayed back within 48-72 hours. Kino kyakuyamba eggwanga okutuukiriza ebigendererwa byalyo mu kwekulaakulanya. The potential of laboratory medicine can help Uganda to achieve middle income status by 2020 and upper income status by 2040. Okuzimba ekifo kino gavumenti eyambiddwako gavumenti ya Amerika n'obukadde bwa $8. Omubaka wa Amerika mu Uganda Deborah Malak agamba nti kino kigendereddwamu okuyamba okuteeka amaanyi mu kulwanyisa ekirwadde ekya siriimu. By processing viral load tests for people all over Uganda, the National Health Laboratory will help reach Uganda's goal and UNAIDS goal of 90-90-90 to help end, finally, the AIDS epidemic here in Uganda. Dr. Barbara Mukasa okuva mu Mild May agamba nti nabo baakuyambibwako mu kwekenneenya ebyo bye baagala okunnyonnyoka naddala okuva mu bitundu by'eggwanga ebyesudde Kampala. Twagala okwongera okukolagana ne gavumenti okulaba nga omutindo gukuumibwa nga twongera okutraininga abasawo abakola mu labs zino eziri mu district ate eziyambibwako okulaba nga zireeta sample era okufuna results okuva ku lab eno. Ye Dr. Peter Okweru okuva mu banka y'ensi yonna asabye abakulu mu minisitule y'ebyobulamu okulaba nga bakozesa obukugu obwetaagisa kubanga singa tekikolebwa wasobola okubeerawo obuzibu naddala mu bitundu ebiriraanye ekifo kino. Particularly in the fact that these are high-end laboratories. You handle several hazardous materials which pose a risk not only to the staff but even to the surrounding community.